Awo lwatuuka waliwo wameshe. Era nga asinzidde mu kituli kye munda mu nnyumba yalengera. Yalaba mwami mulimi ne mukyala we nga balina ekitereke kye baali basumulula. Wameshe yatandika okwebuuza nga yeewuunya. Baleese kamera ki ako ke ngenda okulyako ekiro ky'olwaleero. Wabula Wameshe ekyamukanga ne kimwewuunyisa kwe kwali okukizuula nti mwami mulimi ne mukyala we ekitereke kye baali basumulula baali baleese kamasu kakukwata ye. Bwatyo Wameshe bwakizuula yadduka za mbwa agenda ategeze mikwano gye ate era abalabule. Yasookera wa Wankoko n'amugati wategedde mwami mulimi ne mukyala we baleese akamasu ewaka. Kati no Wankoko yali wano ng'akukkolya bwa bujjogola kutaka. Yatunulira Wameshe n'amugamba nti mwami Wameshe onasonyiwa ne munaye obuzibu obunene bulabika buli gy'oli kubaka masu nanze sirowooza nti eyo ntera okubujjogolerayo era nze ekyo tekitawe kinkwatirako nga nze Wankoko. Kati no Wameshe ng'abuliddwa ekyokkola neyongerako yo paka ewa wandiga era naye n'amutegeeza ng'amugati mune baleese akamasu mu nnyumba. Wandiga olwamugwa mu matu n'amugamba mwami Wameshe mune onansonyiwa ne munange ekyo nze sitewali kye nsobola kukikolera. N'amugadde mune tofaayo totya kubanga akasabo nabwerekedde akaseera akazibu nja kuteeka mu ssaala zange nja kusabira. Bino ebyawangaala Wameshe yalaba tafunyewo magezi n'adduka n'agenda ewawante era naye n'amutegeeza kye kimu. Kandi mune mwami mulimi ne mukyala we baleese akamasu mu nnyumba wanti n'amuga naye nze ndowooza nzaako tekana kyekasobola kunkola mwami Wameshe sebo wante yabadala bubadazi. Bwatyo Wameshe yakwata kubo n'adda mu nnyumba nga yeena ennaku emubuganye era nga n'amaanyi gamuwedde n'alindirira butya bw'agenda okweŋŋanga akamasu yekka nga taweredde amagezi. Kati ekiro kyatuuka mu kiro ekyo Wameshe yawulira eddoboozi nga kirabika nti akamasu kalina kye kaali kakutte ekitaliiye. Kati mukyala mulimi yazuukuka kwate kubo okulaba ogubadde mu nzikiza jjukira yava mu tulo nga n'amaaso tegalaba bulungi ate nga tataddeeko ttaala kati nga tasobola kulaba akamasu kaali kakutte ki kumbe kaali kakutte musota nga kakukutte eno ku mukira oba emabega waagwo. Kaakati omusota bwe guwulira gy'asaatuuka ne gubojja mulimi ng'akwata mukyala we ng'amuddusa mu ddwaliro musota gwamubojja akamasu kaagakwata akakira wabula mukyala mulimi bamusiibula mu ddwaliro naye n'asigalamu ekisujjasujja kati okumuyamba okuwonera ddala yali yeetaaga supu ayokya. Era bunnambiro mwami mulimi ebirowoozo byamuddukira ku Wankoko yayinza okuvaamu ekirungo ekiyinza okuyamba mukyala we okuwona. Bamufumbira Wankoko wabula omusujja gwagenda mu maaso mukyala teyawona. Baliraanwa ne batandika okujja okumukyalira ye mukyala mulimi mulwadde mukyala mulimi mulwadde bakyala kaakati munange okubategekera abagenyi ekimere ekijjulo mwami mulimi teyafumba wandiga ne teyalutonda wabula eky'omukisa omubi bambi mukyala mulimi teyawona omusujja gwamweyongera era n'afa. Kale bwatyo mwami mulimi ng'asigadde yekka yatunda wante okufuna sente ziteekateeka amaziika wante bamutwala mu lufula era naye teyawona. Kaakati bw'owulira ng'omuntu yenna ng'akompoleyininga oba ng'akunnyonnyola ng'alina ekizibu kyonna ky'alina gwe n'olowooza nti ekizibu ekyo tekikukwatako munnange oyongeranga n'olowooza omulundi ogw'okubiri oyinza okulooza tekikukwatako naye jjukira nti ebikolwa byonna byonna bye tukola bimala ne bituddira kubanga ensi mwetooloolo buli kimu kiri mu ssaako kyokka ebintu bwe bidda emirundi egisinga obungi bidda n'okuwoolera eggwanga bidda byesasuza. Agamba nti yalinga obubaka buno eri abaagalwa abo nabo bakimanye.